Olwaleero Minisita omubeezi w'ebyensimbi Henry Musasizi alabiseko mu kakiiko ka Paalamenti akalondoola ebyensimbi okunnyonnyola ababaka emitendera gye baagoberera okulondamu kampuni 8 ez'okusonyiwa omusolo. Kampuni zino kuliko M-Stock-S, J2E, ng'eno yasaba esonyiwibwe obuwumbi 2.7 ze baalemererwa okusasula mu misolo oluvannyuma lwa Minisitule y'ebyokwerinda gye bazze bakolera emirimu okulwawo okubasasula. Kampuni endala ya Donat Kananura ebanjibwa obuwumbi obusoba mu 2 mu misolo ku ssente ze baafuna mu bizimbe bye bapangisa n'omusolo gwa VAT nga bagamba nti baalemererwa okusasula olw'okuba nti nannyini kampuni eyo n'abadde mulwadde okumala ebbanga. Waliwo n'amatendekero aga waggulu okuli Nkumba ebanjibwa obuwumbi 4, Busoga University ebanjibwa obukadde 763, Makerere Business School ebanjibwa obukadde 239 ne kampuni endala. It would help us to gauge as to whether Minister of Defence is a monopsony of J2E or J2E is in a critical financial health. You wanted audited accounts for the last 5 years. None is available on file. Ng'amasomero gafunamu obuzibu mu COVID nezitandika kustrugglinga kusasula pay as you earn and nezi accumulating interest ne principal. So tusaba nti tuziwe waiver. Kyokka ababaka badde baagala okumanya emitendera Minisitule y'ebyensimbi n'ekitongole ekiwooza mwe bayita okulondamu kampuni zino 8. Bwe kituuse ku kampuni ya M-Stock-S J2E, ababaka beebuuzizza engeri eno gye yafunamu ttenda ate ng'amagye galina ekitongole ekizimbi ne bannannyini kampuni eno tebamanyiddwa. Nti kino ekitongole kikola ku byakuzimba kyatandikibwawo nga kizimbira magye gokka. Twabagamba bakomewo batunnyonnyole amagye agakola enguudo ne gazimba n'ebizimbe mu Kampala galemwa gatya okwezimbira barakisi ng'ekaweeweeta ate ne baleeta omuntu omulala bazimbira ate bo nga bagenda kuzimbira balala. Omuntu oyo tutukena okumusasulira emisolo ng'afuna ssente za bwereere. N'ekisinze obukulu tubabuuzizza J2E ne bagamba nti bo tebamanyi J2E. Yo kampuni ya Donat Kananura Minisita bamuwaliriza okugijja ku lukalala oluvannyuma lw'okuwakanya ensonga y'obulwadde bwa nnyiniyo. Mu Kampala na Mirembe Road, William Street naye ogambe nti bamubanja milioni 600 ali highly indebted. So ffe wano tulaba nti tetuli bamativu era ne Minisita akirabye n'asobola okuwithdrawinga issue eno ekwatagana ku mukulu gwe bayita Donati kubanga justification eno temala. Omuntu okuba nti ayinamu obulwadde tekimuleetera kampani eyo kubeera exempted. Bamembers badde bagamba buli kampuni gye baleeta nga baagala tubasonyiwa omusolo kiba kirungi URA ejje ne audited accounts oba accounts eziraga nti bazeekenneenya ne baze auditinga nti weewaawo transactions ze bakola gwe musolo ogubanjibwa. Ebyo biba tebiriiwo kiba kizibu ffe okukola ki okusalawo oba tugiweereza exemption oba nedda. Alipoota yasaba ababalirizi b'ebitabo bya gavumenti y'omwaka w'ebyensimbi oguwedde yalaga nti gavumenti yafiirwa obuwumbi 1,400 mu kusonyiwa ebitongole eby'enjawulo omusolo era n'esemba eky'okuddamu okwetegereza ensonga eno. Juma Kiriya, NTV Akawungeezi.